Kakati mujje mulabe embaga emazeeko ebyewungula ate nenyiiza embaga eno enyiiziza sijja kukulimba. Bano bakoze omukolo gwabwe ogw'embaga naye njagala otunulira omugole omukyala ebintu bye yeekoza. Alinga agenda okufa, alinga agenda okuzirika, alinga nga omulwadde, alinga gwe baakase okujja ku mbaga ye. Bali mu mukolo wakati, abantu bonna babatunuulidde, abagenyi ab'enjawulo, sayidi y'omukyala famire ne sayidi y'omwami n'abagenyi abalala. Bali mu makkati ng'abagole balina okwenywesa ebyokunywa. Naye omusajja ye anywa bulungi ebyokunywa naye njagala otunuulire omukyala by'ebintu bye yeekoza. Omukyala alinga ng'agenda okufiira ku mbaga, alinga agenda okuzirikira ku mbaga, alinga omulwadde ku mbaga ye. Oyinza okugamba omugole omukyala baakasemu kake okubeera ku mbaga ye. Oyinza okulowooza bazze bamukulula bukuluzi nga bamusikaasika ne bamugamba nnyabo jangu tukole embaga nga ye tayagala. Omugole omukyala tayagalirako ddala n'ebintu bye munywesa tabinywa. Bwe yeekoza, bwe yeegira bw'ati, omwogezi w'omukolo naye bimutabudde. Bametroni abaleese ebyokunywa balaba omugole omukyala ebintu bye yeekoza nga tebirina makulu. Ono asana luyi, asana n'omupaki oluyi n'aterera mu layini. Sijja kukulimba. Walabyeko ku mukolo naye nga gukunyiiza bunyiiza. Bw'aba nga alina ekimuluma ayogere agambe bannange omukolo nno tuli mu kugukola naye mpulira siri bulungi, abantu bakitegeere. Naye omukolo gugenda mu maaso, bwe yeekoza, bwe yeegonzagonza, omanyi omuntu alebera, omugole n'alebera bw'ati n'aba ng'alinga nga talinaamu kayongo, ye mugole omukyala. Alinga agenda okufiira ku mbaga, alinga omulwadde, alinga ng'agenda okuzirika, yeeyiwaayiwa bw'ati, bannange. Omusajja bimutabudde. Bw'atunula eno bw'atunula eri ngalawo omugole omukyala bye yeekoza nga naye tabitegeera. Bannange bw'oba toyagala musajja, tokkirizanga muntu kukuba mbaga gw'otayagala. Kubanga omuswaza, kati omugole omukyala aswaza omusajja bambi. Omusajja ali kunywesa omukazi, omukazi byamunywesa tabyagala. Bannange tuli ku ki? Embaga z'ennaku zino ndowooza kati za nnyondo za kukaka bukasi. Abantu baliyo bayayana basajja kubakuba mbaga tebabalaba. Bw'ofunye ow'embaga oli mu kwekolezaakoleza mu gawuni, weekoleza mu kadaali, my friend, my sister, wake up. Ono asanamu siraapu egi asobola okudda engulu. Kankutuuseeko embaga eno ogyerabireko vidiyo gimpereka like, vidiyo yiiyo. Kariya omuhereze mwana wange ujye otunyweraho sitati tukabakubye muhereze otuzina turungi ujye otunywaho mwene kikondo tunda y'umwana wawe okukira kurahira umujyi otunamu uti mere god mere asa franco ganyo abanyarwanda dufite umugani ngwino ari yihaza irasinzira maze yose ugongera kare aha nywaho bareke kutubayiha munyweho bareke kutubayiha munyweho aha ewa aza kukwishika pafi koko bano kundahe ntama nareba hato ubone ono ituruka aha mweho kake porampora tarazumuka ikintu eti nikiyambiwe porampora tafayo aha porampora sara aha amgunda tusoma horgaba shirika kanisa kugambwa porampora mjumure sara yakakufisha usane byawe ibiyambiwe aha porampora yaho okay yabare kakati kambabuulire eno yembaga gyensoose okulaba enyiiza ng'ate ekigole ekikazi kyekinyiiza sijja kubalimba. Eno embaga gyensoose okulaba ng'enyiiza ebyaddala ebisooka n'ebisembayo. Oba lwaki abakazi baagala nnyo ebintu by'okwekoza? Abakazi bansobera baagala nnyo ebintu by'okwekoza. Kati ono alowooza mbu ye muggalanda w'abalungi. Oli ku mbaga abakazi banno baliyo bayaayana kufuna mbaga gw'ogituuseeko oli mu kwemola bwemoozi. Omusajja oli mumuswaliza ku mbaga. Ono ali mu kuswaza bbaawe. Oba omugole ono omukyala baakasemukako okugenda ku mbaga eno. Manyi tuyinza okuddawo ne tumunyiigira ne tumunenya
nga munnange embaga eno yabadde ya buwaze nga yabadde nkake nga bamukase mu bukake ne bamugamba nnyabo tulidde ebintu by'omwami ono olina okukola omukolo. Omanye embaga enkake zitandikira mu bazadde, abazadde b'omuwala gye zitandikira. Ogenda okulaba nga bakufumbizza omuntu gw'otayagala nakwagala mu bulamu bwo olw'okuba nti abazadde bo baba baalidde dda ebintu by'omwami. Omanyi tewali kitasoboka. Toyinza okuddawo okunenya omugole omukyala naye nga munnange ng'embaga ya buwaze, embaga nga yabadde ya mpaka nga ya nnyondo. Naye tewali mukazi ku nsi ya Katonda eno asobola kufumbirwa omusajja nga bamukase bukase. Ng'omukazi otegeera omuntu kyayagala ku mutima awokkiriza abantu bonna ensi n'ekukyawa naye ng'otambulidde ku mutima gwo ki kye gwagala. Teri mukazi ayinza kuyimirira mu kadaali n'agamba nti ze kabankuba embaga ebadde ya mpaka kuki. Omukazi tatambula n'agenda gawuli n'agirekaawo mpozi nga naawe omutima gwo guyinza okuba nga tegwagala nnyo naye nga gyeguli akatono awokkiriza n'omaana ne weefumbireeyo nze nali saagala naye nga walinamu akatima akaagala olwa ssente z'omuntu. Kati omugole ono bakoze bulungi nnyo embaga n'omwami we, naye enneeyisa abagole bano gye beeyisaamu ku mukolo si nnungi. Bw'otunuulira obutambi buno butambi bwa njawulo naye nga emikolo gye bakoleramu embaga zino bifaanagana, kitegeeza kalityazi ze zimu. Abagole bonna bonna bakazi tebategeerekeka, balinga abalwadde, balinga bagenda okufiira ku mbaga, balinga nga kugamba tebategeerekeka bannange. Omugole bw'obanga oli mulwadde ng'embaga toweeriwulira bulungi oyogera noga bannange omukolo n'ogugenda mu maaso naye banaye mpulira seewulira bulungi. Omuntu n'akimanya naye oli ku mukolo oli mu kwekozaakoza ebintu ebitategeerekeka, weekola obusolosolo, oswaza omusajja, abantu bonna bonna batudde, abagenyi bakutunuulidde, ekikazi kiri mu kwekozaakoza weekozaakoza kye kinene. Weekozaakoza olinga nga yeekoza ebintu bannange n'owulira obusungu. Omukazi alinga agenda okufa, omukazi alinga agenda okukola biki, bamunywesa tayagala. Mu butuufu n'omusajja awulira emirembe gimuwedde kusijja kubalimba. Bino si bya sympathy nedda. Mulimu abantu mu butuufu nga tebasaana na mikolo egyo lwakuba nti omusajja aba ayagala nnyo. Naye omukazi bw'ati nze nkugyamu kadaali yange n'otambula n'ogenda. N'otambula n'ogenda kubanga omuntu anaakwagala omulabirawo. Kati buno bufumbo tebujja kubaamu ssanyu. Omukazi waakulagidde sayini eyo ku mukolo gwo ogw'embaga nga muli mu bantu mu lujjudde, muganda wange obufumbo bwa togenda beera mu ssanyu mu maka eyo. Omukazi aba tagenda kukubalamu kitiibwa nga muli mu maka ajagama nze n'okufumbira nali saagala nakuyamba buyambi. Okitegeera ekintu ekyo. So omusajja yandibadde azuuka n'alaba nti eno red flag baaba ndi ku mukolo naye eno red flag n'abanga akimanyi bulungi nnyo nti gye boolekera ebintu ebigenda kuba byangu, gye boolekera ensonga zigenda kukalubamu. Okisanga Uganda. Mu Uganda muno ebintu tewali kitasoboka. Mu Uganda wojja okusanga omukyala ayina omusajja amwagala omwetegefu okukyala n'omukuba embaga ng'omukyala ye tamwagala. Kyokka ate osanga omukyala ayina okwagala atagenda nakuteeka baawe ku pressure ya mikolo nnyanjula biki naye ng'omwami ate ali mu bya kisiru. Kati eyo ye Uganda gye tulimu, awo we tuli. Naye nga mpe ndowooza yo ku mukolo guno. Omugole yabadde mulwadde, omugole yabadde ayagala kuzirika, yabadde yeekoza bwekoza, yabadde ali kuki. Bannange, si Michael Uganda YouTube channel kwoli nyongera okubategeeza nti eno y'ensibuko y'amawulire g'otagenda kusanga wantu wala wonna. Nakugamba ffe tetuvuma, tetuvoola, ate era tetukonjera. Amawulire nga bwe gali wenga kuleetera tegali edited ate nga si ga bulimba. So kyolina okukola ekintu kimu kuba nti osubscribinga n'obanga ate otwegattako nga wegatta ku CEO Michael Uganda family tusobola okuba nti tutambulira ddala wamu bubaya saana. So
abasubscribinga kona mu kapeesa awo wansi akaliko ekigambo subscribe then kakonemu bomaliza kajja kuletera akantu kalinga akadde ako nako kakonemu kagena leeta ebigambo kajjemu mu kigambo ekirimu personalize then kateke mu all obenga notification bulentekayo video ejja ku simu yo noba nga ate awo tweyungako bulambalamba noba ntosoba video gye mankutereddeyo. So mbagala nnyo mwena abeekumira ku mukutu, Mukama Katonda abankuumire, mubere bulungi, mweraba.